Nyanga mulogo tusa kunzija kavako sinkozese nnyo kusigala navako nga yamanyi kusegede yamanyi kati awo tugenda otambulira awo ate kati guno mwaka kati mupya kati nga dokita bwe yagambye nti nno tuddeyo kuleya wanu kale n'omwaka butandise January kati kana yakulinde bulinzi ngamba bugambe n'omwaka ne tugusala taninda ye obadde kitwayoyisa okategedde nga tuyimbe Magambe kubanga boyimbye epiki zizo tuzirapa imotoka zizino ndongo terimba tukyali sofa tukyali ku nkadde kadde naye nga n'empya zijja kukola ki ate ngoli wa myezi 6 nonti wanu ya ndio bakati ntuzo omwaka bwazi naye nga mu business myezi nga 7 business akali simple ya mpola concert ya ve kwa yoyo Nkwacho festival loading Nkwacho festival loading abakatunda kamitimiti pike yakavaako nkwana akalya nkalisa mulondo nkalisa mwanyi nkalisa ngundi watermelon bonna kayate waliwo abaana abagulisa akabani waliwo ekyana kye nasanga eyo ayo lumumbe yanja kuva ku muddo olw'ensonga waliwo abaana ate nabo bagutuutamye buli mwana avaayo ajja n'esitalo eyo okugula ninga baba omuddo kati ate abaana bagudde ddala Buchamani agulisa watermelon yabundi. Buchamani watermelon kali nazanga omwana nga agulisa kando. Omwana ali agulisa olusenyete. Yatungo yo mukambu. Segedde. Gwabona mu Nkwacho festival. Bonna balina okubaayo gwe taxi najja okwato oba ya pampa abaana banyiivu omwana akwata taxi ya kano kachi entangawuzi balonga byekoye najisiba kaloti kila ni muleko karoti ne mulabye ko karoti owe mwanyi akalyanga kakalu ne bana sende meko kuyingira bana agusanga yeyo busanzi bajja kuja n'ogwabwe naye tugenda teeka abantu nga aliwo obuddo bwe kyanonye abantu waliwo obuddo nikesi ngawe mwana aguba gumweddeko atandikira osegera naye tugenda kugikuba Nkwacho festival tebabbe idea yo abasajja abali mukola esanzi neno tengaje bajiba batya nawe badde ekibino yaffe byaddala Nkwacho festival osegedde one of a kind yesoose bane osobola okwerekera ko bagwe kwenye omala ngomu era abayimbi abalina okuyimba ko bagenda kwewagisa nga bukyali ko bonna bagenda kuyimba ande nno ng'ejja kutandika ku makya olina okubanga ogulumba nga olina bantu bali bagenda kusanyusa baguluma oba toguluma ajja kujoyimbira abantu balina okuwandiisa olaba nga bulabe enkuuka saa 2 ngeno ngo yatandise saa 2 olina abamaaso eringa abadevi bitwalo bali ku stage bayimba yakulembere babayimbi abanayimba ku makya kubiri ngo mukezeza nnyo obuyimbi yena kubiri yagwawo wanti kateni kugambye wede ku example ti abayimbi abanene bajja kola ki bajja batazedde okuyimba ne sawa kadi fresh de base ko sawa ka fresh dad happy birthday to me yeah birthday to you kendi mmere yange lenga staga soko jikube soko la jikube labisa mustagala bisa eyo isagalo pama kapera stagalo before you leave you nechibana mumpemo ha Ni bosi sikida mochikose otobarie de galositalosi bono to my representanani ane nane zentanani kulukuta mbasukula masamoleza molilo gamba yo nobody say yeah man yeah bitsa fezili zigundi anainama zijobusa busa bule no gamba nti emu erikirizemu wakati erikirizemu egwa drone ya gundi no biko ategali malala ate tugenda nakologera bamalebe pichi je mulengera jajata kuvuga agambye emu enkadde eriwo erikirize n'empya ate enkadde eri just egumye eno ate ne drone y'omuntu omu ey'omukulu ate nga drone bamuwampe ate nga nalengedde nga bagamba yafudde ne drone yafudde anzitokola bakati alina okuddayo gye bamuwate bamwena akasente akagijjanjaba segera byebyo ebizibu byokuwa abantu ate nga tebesobola nnyo kati obanga yaguyita keeriko enkayana
Oba malako mazoli mirembe abako. Ora kati kwa kumuwa kya mpozi mwa utadeke endagano ntontambula nange sikola kutambala nga mwana esogede nenga checho kyenyiza omugamba amazaalibwa amalungi agenda tandika ggulumu okuva kati paka sawa mukaaga oyo ghetto president nabagamba Ate mukyamaanyi. ati ze nabagamba ekintu kimu ghetto president y'omuntu akkirizibwa okuyingira buli ghetto webuuze ayingira buli ghetto Ani oyo? ng'oyogedde ekisinza okunyumira Kibanda agenda dikolamu ekisinza okunyumira Namaloli abuuka bweri waggulu anti Kibanda akola byonna omanyimu ne zino nyingi kyuni atogombera n'agamba bokyayita Kibanda eyo duuka kufuubana n'obusigamu bano obuvaamu kati mukyabulimu oba mwabuvaamu wadde oyo agagamba ki nadde ogamba boli Kibanda naawe soko jji wadde ogamba eyo boli Kibanda alabyeko ni musajja yesijja namwogerako kubanga yalikolera alisiza ddala ekyamazima enkolayo gisiimye tokomye kugisima kubanga Mukulu byonna bikoze tuli ku bifi